ze campaigning manager wa Honorable Segiri nyakati ntuse nenda banga ebitu ebimu mu field biyimiridde ne ngamba nino kubanga nteka mu engatto nganze jenero nenga kadi wenjogerera tujirina njagala mwebe bagumu mwena abasabye mwebale nnyo kusaba mwebalire ddala esaala okubeera ekitole necho kyembagamba mission manvuli mubeera awo sijui ne baba limba limba ate kuwagira oli bisati mpale za butaasa ng'ate ali kugundi ndala kyekye kibaita okubeera tiimu era Honorable Segirinya kati gwe nnoonya buno obudde ngawonda bantagala nnoonya Mr. Update wali tulaba ate we tunatandikira tutandikira mu gundi ki tutandikira mu muluka ki tutandikira tudda mu zooni ki kati bye tulimu ebikwatagana ne kaadi kyobola bayabinkwasizza olunaku lwonna asibye mu field nga ze nkola ku bya kaadi olunaku lwonna asibye ali mu field ebya kaadi nga yabinkwasizza era nga nze atwala publicity side yawo mu ttiimu Honorable Segirinya so byonna mbikoze bulungi bitambudde bulungi era mwekubireko obugalo obw'amaanyi njagala kulanga mishe muli batini yee mawuli egende taga amaanyi kubanga ino breaking news ngenda kutusumulula tu mwenamu yanga temukitegeera mulekerawo okukaaba bannaye nga mukaabye temuva mu inbox yange inbox ajjudde message bannange nenga mwebale nnyo mwenna abatusabidde mwenna abatwagaliza nakati abalowooza nti tukyabalimba kati mu NUP era Segirinya yayina kati omupiira guli waffe side yenu just balina ke bamaliriza kati ninnyo nenga gwo guwedde omanyi ne wetubeera nga tuli mu kalulu tubeera mu kisaawe tubeera tubeera ku polling stations ez'enjawulo omanyi zibeera nnyingi polling station ez'enjawulo ziba nnyingi wabeerawo A to Z ne wabeerawo eya tugeze gundi so zibeera nnyingi nnyo kati bamaliriza okukuŋŋaanya buli kimu wenjogerera naye nga omupiira ffe tugulina so faye ffe tulina omupiira era nina kubaza bino bye mbagamba sibawugula ate mwenna abali o tewali ansinga kwagala Segirinya tuyombaganye tukyawaganye tuvumaŋŋanye twekubaŋŋanye ne tuddiŋŋana so tuli ba mikwano nze naye gwe tonsinga mwagala nze number one fan way so nolw'ensonga eyo bino byembagamba bya ddala kyovola bwobwedda sinabawaayo layivu nga ninzo bawa amawulire ag'essanyu buli kimu kiwedde kati ninnyo just essaawa yonna okuva kati mujja kubeera nga mubifuna ku official page nga bivaayo bulungi nnyo naye nga wenjogerera omukulu ffe tuliko tewaliwo mulala ffe tuliko tewaliwo mulala Mr. Update kwetuli oyo yenna asuubira nti nina kwogera byasuubira mukwano simwe kiri nenga Mr. Update fena fena kwetuli era buno walaba ngenda katolokola bantambula bwenti gye ngenda okujjayo kubanga bamaliriza nkubiddwa era kati gye ndaga gwebeeraawo ngenda kuleetera mwina kubambalaga ebivudde mu kakiiko k'Electoral Commission naye nga wenjogerera tetuli bubi kubanga era omuntu yenna ng'obadde mu kalulu omanya nti gwe wawangudde polling station eziwere kumi zonna gwe wawangudde polling station eziwerera ddala ekkumi so n'olw'ensonga luno wano w'olaba njogerera buno obudde polling station zonna emitendera gyonna gye boogerako okulaba nti omuntu bamuwa kaadi avuganya kwate kaadi yaffe Segirinya gyonna giyiseeko era nze namugambye bino talina kubibaamu ebya kaadi gw'olabya kabyogerako twakedde ku makya ne twegabanya asibye mu field ne bamaaka ghetto speaker ate nze nankwasa ekya kaadi era nkibaddeko bulungi nnyo buli kimu kitambudde bulungi nnyo ewedde so essaawa yonna ebbasa nja kuba ngisabuukulula era mbabuulire ddi kandidenti wange lwagenda okunominatinga oba kandidenti waffe lwagenda okunominatinga kati kyokka bye tulinda very soon tujja tufulumya ngitugenda okukwasaganyamu ekintu naye ngaera akabonero kaffe tuli kwambuleera kubira mukama engalo ez'amaanyi
okuleka ngoline tima ngobadde to twagaliza byonna mazo biba nnyonyola. So n'olwensonga eyo njagala mukwatiriremu mubeere bakakkamu. Bannanga muzanyo mu inboxi jeno meetings ziba nyingi jeno kati ate tuwulira bino ate segirinya tebamuwadde kadi ate kino ate kakati jeno ate kakati segirinya oyo byonna obwedda byensi byenkola mbadde ne sablo w'omukisa mbadde ne shifra tubadde ttiimu nnene nnyo owulidde. So n'olwensonga ekyo kikwasaganyiza amaanyi okulaba nga tulaba nti buli kimu kitambula bulungi kubanga kandidenti abeera ne ba agents era mwakiraba nga anominatinga okufuna okuvuganyizibwa mu kamyufu ka NUP nze yali official agent we era ebintu byonna mbikoze bulungi. So olwaleero nga tetunaba kwebaka nina okudda nga mbalaga card mbalaga stamp nga mbalaga buli kimu nga mbabuulira di kandidenti waffe Raina okunominatinga Segirinya Muhammad eddoboozi ly'abantu ba Kawempe North. Awo nno munnange nno kwe tuli mukulembeze mulungi nnyo musajja mulungi nnyo Segirinya musajja ayagaliza mmwe abatamumanyi ng'ovudde ku bino abamu mmwe abamutegeredde nti olw'okuba ayamba nnyo Segirinya ng'omuntu kwe ggamba Mukama ayina engeri gye yamukolamu sagala kumuwaana nnyo ate mwagale kusinga nze amwagale nnyo. So n'olw'ensonga eyo njagala mukwatirire wano w'olabanda kakati buno obudde obudde bugenze sinti jamu abaddeyo munnange essimu tuzifuna leeti kati olwongolokolo ŋŋenda kubanga gundi kaadi talina kusula kaadi tesula era abookya embuzi buno wenjogerera bali mu kuteekateeka misito abanaalya ebibumba musobola okubira moniksi kubira abantu ab'enjawulo babakwasaganya abanywa ebyokunywa bapadde weebali awo. So buli kimu kiri mu kuteekateeka yo Mr. Update tanadda kyalina mu village era ssaawa yonna ajja kubanga atukomawo tulabe naye tumubuulire kubanga tabimanyi na bino tabiriiko kuba nze namuganje teyeeraliikirira buli kimu nkirimu owulidde twegabanyiza tetuli pressure yaffe teri waggulu nnyo okusinziira ng'abamwe babadde bakirowooza muwulidde baganda bange. So n'olw'ensonga eyo tugenda kuba tukozesa ekintu ekimu okulaba nga twongera okutwala buli kimu mu maaso. Muntegedde bulungi ffe tuyina kaadi obuwanguzi buli waffe era mbasuubiza kati buno obudde twogera bigenda mu kalulu ebya kaadi biwedde tubasuubiza oleeta obuwanguzi mu Kawempe North sina Kawempe yokka okutwalizewa mu Uganda yonna kubanga era tuse tukikubanga boda ku boda. Yes, disiti yafulumye nga Kawempe teriiko Kawempe South Kawempe North olw'okubanga balina ebimu bye bali mu kutereeza naye bwe tugenze okuzibira olunaku olwaleero bye tusiibyemu deno kuloti so buli kimu kiwedde njagala mutereere era wenjogerera essaawa yonna olaba nvudde ku live njagala webaze Katonda okutuwa Segirinya Muhammad njagala otule wansi webaze Katonda yatuyisiza kubanga bane tebibadde byangu sijja kubalimba nakubagira si byangu sala mpitirivu wetuzidiŋŋana wetusaba ema kati neewo olaba mpakins ng'olwo omanya nti olwo nyingidde okujjayo ettweddene era essaawa yonna walaba ngakomyewo okulayivu ng'omanya ndeeta amawulire agasanyusa agagenda fenna okututeeka akaseko ku matama naye nga mubeere bagumu mubeere bakakkamu tamutya njagala mubeba omanye omuntu nga anaawangula enteekateeka eye eba yanjawulomu okutwaliza ewamu wanjawulomuko ne bw'olaba bakyatunuulira bagaka kati anaatulamu ntebe ki. So ng'omanye era omukulembeze yenna kuba Mr. Update musajja w'amaanyi musajja wa byafaayo singe wa byafaayo Segirinya njogera ku Segirinya Muhammad eddoboozi ly'abannakawempe North oyo mukulembeze yekka atakomye kumanya bizibu by'abantu azze n'ekyo bikolera is the only leader who has not only known the challenges of Kawempe people wabula alina ne solution y'ebizibu bamuyita Honorable Segirinya Muhammad essaawa yonna
ngenda kuba no matu mbakinga kubanga mtuse. Hey, kadi! Kadi! Ebintu bya kadi. Kadi kati buli omwaga nne jimu gato tuka. Mwati lirimu na makubo mabi. Nenga na atira. Na atira. Na atira okuleta kadi vanna. Ila kansoke katimba sibuli.